otiibwa olw'endabikayo era teryakwetaaga olw'entunulayo. Tolijja mu bulungi wabula ojja lwa nnaku olwo n'otandika okutukungula. Oli mukuusa tolijja misana ojja kiro n'otusigamu entiisa ey'amaanyi. Oluba otuwugulira embeera neeyonoonekera ddala n'omulwadde n'aluma ejjiiko. Abakumanyi tebakulwisa bakwolekeza kitaawuliro kya muliro olwo ne weemulula olw'ensonyi. Oluba okwebonga olekamiranga na biwoobe ddala waakiwuugulwa olimba nnyo. Lengera abalungi n'ababi bwe baggweredde mu ttaka olw'obukunguzi bwo naye lwaki okungula b'otaatonda. Nkulangidde ofune ku nsonyi na wankubadde nange galibeera mawuugulu ge galigenda okumbika. Olwo njolekere eddongo ku ssaawa ey'omunaana ebaaka akayisani. Nze Kanoonya Juma.